Abakungu okuva mu ssaza Mawogola batutte ebirabo nga Kabaka bw'anaasiima olw'ebifuuka Amakula. Ebimu ebireeteddwa kubaddeko enkota z'amatooke, embuzi, enkoko, amagi n'ebirala nga bibatikkuddwa akulira olubiri lw'enkone Ssaabakaaki ku lwa Ssaabasajja Kabaka. Omwami wa Kabaka amulamulira k'essaza Mawogola Muteesa kankaka John yeebazizza abantu bannyinimu okuva mu ssaza Mawogola olw'okwagala Obwakabaka era n'okuwaayo nga tebeebalira, n'abategeeza nti bakimanye nti be balina okukola buli ekisoboka okunyweza Nnamulondo. Neebaza abantu be Mawogola mwenna, mwebale nnyo okuŋŋaanya Amakula, mwebale nnyo okutuwa ebintu era temujjangu. Mwongere okulima emmwanyi, mwongere okukola emirimu emirungi gyonna egibeezaawo Ssaabasajja Kabaka. Mu ngeri y'emu, Muteesa John Kankaka akubiriza bannamawogola okukola bulungi bwansi n'okubeera abayonjo babeere abalamu obulungi. Mubeere basaale mu kukola bulungi bwansi, naddala olunaku olw'omusanvu mu Desemba lwe bagenda okuntuuza nga Muteesa ow'e Mawogola n'abamyuka bange n'abatongole kwe bajja okufunda ebbaluwa zaabwe. Namukwaya Susan ku lw'abantu ba Ssaabasajja Kabaka abasabye okwekebeza endwadde bamanye bwe bayimiridde nga bwe bazuula nga balwadde bafune obujjanjabi. Okwekebeza endwadde ate etali emu babiri wabula buli kaseera okubeera ng'omubiri obeera ogwekyekerera okulaba obulamu butambula butya. Endwadde nnyingi zitusensedde, tugenda ozitegeera ng'obulamu bugenze nga tebukyajjanjabibwa. Namukwaya asabye abantu okutwala Amakula ng'enteekateeka y'Obwakabaka bweri. Tulina okubeera nga tuleeta eri Ssaabasajja Amakula kitukakatako nga abantu ba Buganda, kati atali mulamu tajja kusobola kugaba. Stella Nandawula Sendagire ne Katopo, BBS Terefayina, gy'otobadde.